Nze ebbanga lyondabidde tondaba nkweyadde nga nsitudde oluyi. Ah, naye ebiseera ebisinga gye tukolera oba mu mabaala agamu, abantu abamu baagala okukozesa advantage eyo nti wakuba totambula na bantu, nayagala akulumbe. Omwami gwe bayita Scoop Rama muyimbi. Muyimbi ono bamuyita Serunjogi, amanya ge amatuufu ye Serunjogi, anti Serunjogi yamukubye naye yagulawo omusango. So guy yannumba, yasooka kunumba ku stage. Ah, nenyimba nemmala, nannumba emabega. Kati nze mukwagala oyingira emmotoka, abawagizi abali abajja bantambulirako. Guy kyoyo? Simumanyi, kuba sisobola kugamba nti afaanana bw'ati. Eh, sisobola kugamba nti afaanana bw'ati, naye nze abaali bantambulirako nalaba nga abantu balwana, nze nensimbulayo emmotoka nenkola ki, nenvaawo. Era kyanneewunyisizza nnyo okuba nga ate nfulumye mu mbeera bwetyo, naye njagala okugamba abantu abamumanyi nti ah, Guy yakutambulirako ng'ajja gy'oli? Yasooka ku stage awo. Ng'agamba ki? Nga omanyi omuntu biki, ng'ajja kusindika biki, eh? Alinga aliza okufuuwa naye ng'ate ayagala kulabisa, so nemwewala nentandika oyimbira ewa emabbali. Bwe namala oyimba, ate nagenda olaba nga guy omu anfollowinga. Kati abantu abaali bajja, kuba abantu nga omanyi oba ofuluma ebbaala ebiseera bakugoberera, so bwe bamusindika nendaba nga balwana emabbali. Be bamusika, tomukwatangako? Ah, Tomukubangako? Nze gambye yadde ensiri sigisobola gikuba luyi. Sisobola gikuba yadde oluyi, era kyanewunyisiza nnyo okuba nga nfulumidde mu mbeera bwetyo, naye Era Ngezaako. omukulu Onyango yaconfirminze nti oliko omusango gwa assault oba okukuba omuntu. Eh, nga baconfirminze mangu nga tebanampuliza, kuba mbadde siriiwo. Obaddewo? Mbadde nafulumamuko eggwanga ennaku nga 2, so nakomyewo leero lwennyini, naye ngenda kugezaako engeri gye mbikwasaganyamu ndabe. Naye kyogamba omuntu asobola okukuwayiriza, Scoop Rama, oli talent, omanyikiddwa, oli public figure, n'agamba nti gw'omukubye nga si gw'omukubye? Ye abantu bakikozesa kubanga wabeerawo abalwana, anoonya figure gy'asobola okuteekayo. Eh, n'agamba nga asobola nga tajjukira, naga naye ono engeri gy'abaddewo kaŋŋambe ono. Eh, naye nze njagala okukakasa abantu bonna Bannayuganda, ekyo ekifaananyi kyebagezaako okunsiga si kyendimu. Eh, si kyendimu. Naye tugenda bitereeza ebyo. Guy ki kyoyinza omugamba? Ye yagezaako okureachinga out ye, byaliwo ddi bino? Byali mu kifo ki? Byaliwo ko Ojjukira? Byaliko mabegako awo. Nga myezi emeka? Si bbanga ddene. Si bbanga ddene, naye twali awo around Mengo. Twali awo around Mengo, naye kyenjagala okugamba guy oyo kibambi, sorry kyonna ekyamutuukako, naye si yenze. Eh, si yenze, naye tugenda bigonjoola. Of course waliwo akiri emabega akipikamu. Omumanyi? Mumanyi, naye obudde bwe nja bwa Muyimbi muki? Just manager wa muyimbi. Munaye olaba abantu abo balumwa nnyo, eh, bw'okeera ku makya n'okola akayimba ne kakuba oba ne katambula. Eh, bafaayo nnyo ku byabalo singa ofa ku byabwe. Naye nze njagala obategeeza nti nze music najja sirina ssente, omanyi, nyimbye buyimbi abantu ne banjagala. So kati gwe oba oyagala ekyo abantu kye banjagaddeko ate bakitwale mu mbeera endala, kigenda kukola. Manager wa muyimbi? Si muyimbi wabula manager? Eh, manager. Naye ne bamanager balwanyisa abayimbi bano. Be basinga, abayimbi tebalina buzibu.